Omubaka wa Parliament w'ekitundu ky'Ettololo Fred Angula asabye poliisi abalamazi abangi ava mu buvanjuba bwa Uganda ebawa obukuumi. Kino kiddiridde abamu ku balamazi okutegeeza nga babbiddwako ebyabwe mu ttawuni y'e Iganga. When we arrived there at around 5, those people, we got them, those drunkards, where they were in a certain nightclub there. So they boxed one of our boys. Even one of our mama was also slapped. And also another one was also boxed. I know security cannot be at every single kilometer of supporting this group, but they also need once in a while to have at least a patrol car that is moving around. Maybe this district extends it to the next district as we keep escorting these people up to Kampala. Angula yabadde avujjirira abalamazi bano n'ebyokulya nga tebanaba kweyongera akawungezi k'eggulu abagumiza nga bagenda okunoonyereza ku nsonga eno. Babalamazi bano basabiddwa okuva ku ssomero lya Lugazi Catholic Primary School basoose okugumba olw'obufunda n'obutatataganya abaana basoma beyunira ekereziya e Lugazi. Naye kati batugambye tukubira abaana kerera wadde tetukuba kerera abaana babeera baagala kulaba bebaani ate bavaawa. Abalamazi batandise okweyonja mu kifo kino akawungezi k'eggulu nga bava mu kigo ky'Embikko gye basooka okuwummulira. Bano nga babazi babeera nga batambula ebyetaago byabwe mu kiseera kino kuba kunaaba na kufuna kutuuza otw'okunywa ssaako ebirala by'okuzza eri omumwa nga tebanaba kwesuula mu ddene. Abakulembeze b'ekereziya e Lugazi batutegeeza nti abalamazi bano bangi nnyo nga basaana okufunirwa ekifo ekigazi. Bajjidde ddala mu bungi era abatuuka nga tubakolako ate nga beeyongerayo bonna tebazze mulundi gumu okubakolako nga tubajjanjabako abafunye obukoowu. Ennajjambibwa n'omwana w'emyaka 8 obukoowu gwe buyinze ng'onokutambula yavudde mu bitundu by'e Bugisu. Wadde byonna byonna byakusoomozebwa eri abalamazi bano balina essuubi nti olunaku lw'enkya bakusula seeta olwo basinziire awo okwolekera Namugongo. Abalamazi bano abavudde mu bitundu omuli Bugisu, Tororo, Saake, Kenya bazze basula mu bigo by'ekereziya eby'enjawulo okutuuka lwe banaatuuka e Namugongo.